أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بغاندا بانجي أباندا بامونا nebaza Allah nti atusobozezza okubeera wano olunaku olwaleero amatendo gonna gamuddira era nensaba asokusaasira n'emirembe eri ow'ekitiibwa nabi waffe Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Olunaku lwaleero mbadde awo nenfumiitiriza ku bintu eby'enjawulo. Yemu ku nsonga lwaki nsomye aya eyo waggulu ng'esangibwa mu Suratul Qasas aya ya 77 nga aya eyo erimu amakulu mangi, naye lwakubanga nti ffe abaana Adamu tetufumiitiriza ebiseera ebisinga, naye ne twerabira nti waliwo obulamu obulala. Ebiseera ebisinga tubeera awo ensi neetwemazaamu, naye ddala tufa kinensi. Allah akugambye mu aya eyo nti wabitagi fima ataaka Allah addaar alakhira. Wabitagi fima ataaka Allah addaar alakhira, nti noonya enkomerero yo oba noonya ejjana, noonya okubeera nga Allah akuzimbira ejjana, akutegekera ejjana, akugabirira akuwa ejjana, naye ng'okozesa ebyengera Allahu azza wa jalla byakuwadde ku dduniya kuno. Naye lwaki mbadde nfumiikiriza ku aya eno? Lwa nsonga nti saawa zino ensi etumazeemu nnyo. Allah yatuteeka ku nsi kuno ffenna ffenna tukimanyi nti tuliko, naye kaseera buseera lino kkubo tuliyitako buyisi, naye nga waliwo olunaku lwe tugenda okubeera nga tusisinkana oyo Allahu azza wa jalla abeere ng'akola ki, ng'atubuuza bye yatutuma okukola twabikola. Naye mazima mu byengera byatuwadde tekinologi yeeyongera, buli kimu kyeyongera. Instead of using this kind of necessities Allah zabadde ng'atuteera oba facilities, these facilities tusazeewo kubeera nga we abuse them instead. Naddala saawa zino mu kaseera kano ke tulimu, omutimbagano gwafuuka kirala, tekinologi agenze wala nnyo. Nti nno bw'oba oyagala okugenda gy'olaga otuukawo mu kaseera katono nnyo. Bw'oba oyagala okomunikatinga n'omuntu oba ali mu nsi ki oba ali mu nsi ki, tekikyatwala budde, tokyasindika bbaluwa, wabula tulina kye bayita mobile phones. Tuwava ku mobile phones ne tufuna smartphones, but smartphones zifuuse smartphones. Smartphones tuli mu zikozesa mu ngeri enkyamu, tuli mu zikozesa instead of using them in a way that appease or pleases our creator, tusazeewo kubeera nga tukola bimujeemera. Nga kyo kye tukomye okwo, naye ne tubeera nga tulugunya n'ebitonde bya Allah bye yatonda n'ateeka ku nsi. Smartphones instead of okubikozesa tufune tukoze tutya okugaggawala, tukoze tutya okukozesa smartphones zino okulaba nga tulina kye tweyongerako okutegeera eddiini ya Allah n'okutegeera oba n'okutegeera abantu baffe bali mu mbeera ki, wabula tunoonya tukoze tutya okutambuza okusaasaanya obwonoonefu mu nsi ya Allah. Saawa zino obutambi buyitiŋŋana buli kaseera lwakubanga nti omuntu yakoze ekivve, yakoze omusango, oluusi aba teyagukoze, oluusi abamu babeera mu mbeera ya kwagalana, baagalana naye bafuna misunderstandings, n'osanga nti oba omulala aliikinze vidiyo ya munne. Kati vidiyo ezo buli lwe zisaasaana
nawe ajirabye ononya kuonona. You want to be the first person to break the news to show that you've got the video. Naye lwaki ensi ekwemazaamu lwaki gw'oli mutuukirivu nnyo? Wallahi nga tonnaba kusaasaanya katambi ka mulala. Sooka weebuuze gw'oli mutuukirivu. Tolina bibi by'okola. Nze nkukakasa nti wallahi billahi tallahi fenna fenna tulina obumogo. Wabula Allahu azza wa jalla atubikirira bubikirizi. Naye gwe n'okeera lwakubanga wawulidde. Bw'owulira amawulire agasinga okutambula okutambula ku speedi eyayiriiri nga w'olaba laddu. Ge mawulire amabi. Omuntu nga yakoze omulimu omulungi, wallahi kati nkukakasa eno video tegenda kutambula. Naye saawa zino ngezeeko okufulumya video nga neeyambudde. Obanga video ng'ensanze mu bikolobero. Wallahi eyinza okutambula ne weebuuza. No oyinza okubeera awo, nyinza okubeera awo, n'entandika n'okureceivinga amasimu ge nali sireceivinga. Naye lwaki? Kubanga mawulire mabi. Naye lwaki tubeera ba sadists? Gw'olowooza oyo gw'oli mutambuzaako akatambi ako, omu bulamu bwe muli awulira atya? Gwe kyeteekeko singa obadde gwe nga gwali mukola ki? Gwe gwe bali mu kutambuza walifunye essanyu oba tekyuganye kiri kibi. Naye ate gwe ky'oli mukola kiri okusingako n'ekirala. Ekisookera ddala, Allahu azza wa jalla asonyiwa amazambi ebbanga omwanadamu lyamalanga abikiridde ezzambi lye. Naye ebbanga ezzambi limalanga lisaasaana. Naye mbuulira ye yakikola oluusi yeenenya n'okwenenya, naye gwe n'osalawo keeping on. Nzijukira wali akaseera ka desire luzinda kaali kaafuuka kalala. Ndowooza ye yali time eyasookereza okubeera nga paka na kati zaafuuka video after video, video after video, naye nga za buseegu. Abantu bano si nti nno babeera baseegu oluusi, abeera ali mu mbeera n'omuntu owuwe, naye lwakubanga nti amaaso gagenda ne gabaziba oba okutegeera ne kubulawo, n'amanya nti ne mu kurikoodinga vidiyo eno naye erinawe egenda okutuuka. Kakati n'olwekyo yeeno Allah agambye, Allah akuwadde smartphone eyo, Allah akuwadde sente ezo, sente zaakuwadde tozikozesa kusaasaanya bwonoonefu, tozikozesa kukosa bitonde bye, wabula zikozese kubeera ng'okola mu ngeri Allahu azza wa jalla gy'agenda okusiimamu. Wakiri bw'oba olabye ekibi, making a sure ogamba nedda kino tukireke. Wabula bw'oba olabye omuntu wakiri genda oyogere n'omuntu omugambe naye munnange lwaki wakoze kino. Awo Allah agenda kusasulamu. Wabitaghi fima ataaka Allahu dara al akhira. Ate n'akugamba wala tansa nasibaka min dunia, wabula teweerabira mugabo gwo mu nsi. Ekyo nakyo tujja kiddira lulala, naye wabula twagala kutunuulira ku kino ekibeerawo eky'obwonoonefu. Allah n'akugamba nti wa ahsin kama ahsana Allahu ilaik, yisa bitonde bya Allah bulungi nga naawe Allah bwakuwadde, Allah bwakubikiridde, naawe bikirira abalala. Naye ate bw'onookola opposite, wallahi Allah si muli azaamaanya, agenda kukusasula. Wallahi abantu b'osaasaanyiza obutambi bwabwe bagenda kujjako kiyama bakulumirize. Tomanyi oba baakola na tauba mu bibi bye byakola, naye gw'oli awo ofuna ssanyu kuweereza wano one after the other. N'agamba wala tabghi lfasada fi lardi, tobeera muntu nga yo role kulaba nti n'obwonoonefu butambula mu ki mu nsi. Inna allaha la yuhibu lmufsidin, Allah teyeetaaga bonoonefu, Allah teyeetaaga bavalimun, kubanga obubeera buli azaamanya bw'oli mukola. Allah atugambye mu Qur'ani mu enfonde eziwera, kubanga even mu surat al an'am ndoza aya ya 3:2 era Allah atugambye nti innama lhayatu dunya laibun wa lahwun wala daru lakhira khairun liladhina yattaqun afala taqilun, nti mazima obulamu bw'ensi eno muzanyo buzanyo. Lwaki? Kubanga bumpi nnyo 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 nnyo. Wala daru lakhira khairun liladhina yattaqun, nti ate n'obulamu bw'enkomerero bwe businga eri abo abakola ki, naye wabula si bwa buli omu. Obulamu obulungi obuli eri mwebyo ebintu ebigenda osanyusa amaaso gaffe, ebigenda osanyusa emibiri gyaffe n'ebyenjawulo byonna, si bya buli muntu wabula byabo abakkiriza. Allah n'akubuuza gwe atambula nga oliwo kutambuza bumogo bwa banno, kubanga olabye munnaalina ekibi kye yakoze gwe we ne weerabira nti naawe osobya ne weeyita Mr. oba Mrs. Perfect. N'akugamba nti afala taqilun, tolina magezi totegeera, oli kisirusiru
Norwecho, baganda bange, banyinaze, mbasaba. Nti tutegere nti there is life after social media. There is life after everything that we do. Ngawe tumanyi nti there is life after death. Waliwe ebintu. Gwe instead of okwekula kulanya, okukola ebintu ebikutwala mu maaso, okukozesa essimu yo oba anything that you've got to attain more and to please your creator, weerabira n'omala. Naye kano kaseera buseera ogenda kusinika amannyo, ogenda kugasinika, naye nga wallahi ojja kudda mu nnyumba nga landlord yakubanja, nga ne bwajja owulirako nkona, toyagala, toyagala, ogamba oba ye landlord, oluusi nga si yeye. Oliawo tomanyi na kyogenda kulya nkya. Oliawo abaana tomanyi oba banaasoma. Naye ng'oliwo kumala budde ku bulamu bw'abantu balala. Wallahi ebintu bino binyiiza nnyo. Naye tweddeko kubanga fenna fenna tewali mutuukirivu mu ffe. Nsaba Allah atuwe amagezi agategeera tuleme kubeeramu abagamba nti afala taqilun, muli bisirusiru temutoola. Muli bisirusiru. Obwongo bwe mulina tebulina mirimu gye bukola. Olw'ensonga nti tukola bya bwononefu byereere. Fenna tulina amazambi gaffe. Fenna tulina obumogo bwaffe. Era olunaku leero ojja kubikkula akamunno, naye Allah lw'anaakubikkula ggwe ate nga nkukakasa, wallahi billahi tallahi, gy'okoma okusaasaanya obubogo bwa banno, naawe Allah agenda kubikkula, ate ogenda kuswala nnyo, ate ng'obubwo tebugenda kukoma wano ku dduniya, naye ogenda kuswala ku dduniya ng'ate ne ku bulamu bwa akhira. Wallahi ogenda kugabana, ogenda kusasulira ebyo byonna byonna byewakola. Kubanga amazima gali nti buli lw'obeera ng'onyiizizza obanga okoze omuntu yenna ekibi nga muntu, wallahi making nga shua nti onoonya okusonyiwa kw'oyo omuntu. Naye bw'oba tokufunye, Allah kijja kuba kizibu Allah okusonyiwa. Kyangu nnyo okubeera ng'ezzambi liri wakati wo ne Allah. Allah ye musonyiyi, innahu ghafurur rahim. Naye wabula ng'ezzambi liri wakati wo n'omuntu omulala, eri ezzambi zibu nnyo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.